wabaawo abaana abeetegese ku ground abajja wabaawo abasangiddwawo kati ezo forces bwe zijja ne zikwatagana suubirawo ensasa goba suubirawo olutalo lwakuba ffe ekitulumamu fenga aba National Unity Platform nti abamu bazirwanya beekuusa ku kibiina twagala balwana ebitalotalo byabwe ebyokwenywereza mu bifo bye bamanyiira n'okugujubanira obufo bwabwe naye baleme kwonoona kifaananyi kya kibiina kyaffe bannayuganda kye balinamu essuubi. Oyo ye Honorable Nannungi mukyala w'e Masaka. Mbaka mukyala munnakibiina ki National Unity Platform agamba nti abalwanyi b'entalo mu kibiina ki National Unity Platform balwana entalo zaabwe naye baleme zikuusa ku kibiina ky'abantu. National Unity Platform kibiina ky'abantu bannayuganda abaagala enkyukakyuka naye ate bano abakulu baagala okkifuula nti kibiina kyabwe be bakitegeerera era baagala okuteekawo embeera okulaga bannayuganda nti entalo eziri mu NUP ziyinza okugireka nga eri ku ttaka. Bannayuganda si basiru bamanyi bulungi kye baagala era bo bakugamba ffe ekijja kijje tuli ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwabeefuula abamanyi mu kibiina musobola okukola ebibiina ebyammwe oba ne musalawo okujoyininga ebyo ebiriwo ki kyoyagala. Ddembe lyo ogenda mu kibiina kyonna kyoyagala. NUP omulyango guba muggule ayagala yingira naawe ayagala fuluma. Era Honorable Nannungi akomekeredde ng'asaba Robert Kyagulanyi Ssentamu akyaleko e Masaka balyoke bakakase nti amaanyi gali ku Robert Kyagulanyi Ssentamu so si ku abo abageetuuma obwetuumi abalwanyi b'entalo abajja okumenyamenya NUP okugimalawo. Tusuubira His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu anaawulira omulanga gw'ababaka b'e Masaka era n'ategeka olunaku lwagenda okugenda okubakyalirako. Ebbanga lyonna balina ekintu kye baazimba nga bakifeekinga abantu babalowooze senti bye baliko bali ku nsonga z'abannayuganda naye kizuuse nga bali ku zaabwe ng'abantu kwekusaye na famire ye lubuto lwe ng'era gavumenti eri mu buyinza gye tulwanagana nayo. Ekitegeeza nti okulwanagana kuno okuli mu Masaka mulwanira bitole gunda ndyako gunda agenda kundyako si bukulembeze anti obukulembeze bonna nga omuntu era obukulembeze era nabo babulwanira kati kyenkugaye nti abantu balwanira obukulembeze naddala ababadde mu bifo by'owaggulu bo balina ensonga lwaki balwanira obukulembeze ssaawa eno kubanga bamanyi nti babadde bawuddisizza bannayuganda ng'ebyasitwago si bye baliko ebyogamba nti balwanirira muntu wa bulijjo bagamba nti balwanirira Uganda eteredde byogamba nti balwanirira enfuga ey'amateeka si bye babaddeko bo balwanira bifo byabwe kuddayo kubagaininga minyago ng'era egyo egimu gye babakutte najjo omuntu tebakukwata ne miliyoni 5 nga bulijjo gw'oyogera ku kamera ng'otusuubiza bannanga babawuta supu wa bannansi n'okugerengera empitirivu kyokka nga naawe eddakiika y'emu oli omu ku abo weekobaana nabo ng'owuta supu wa bannansi bulijjo gw'ogamba abantu nti ogenda kulwanyisa ababawuta supu wa bannansi so kati bye balwanya ebiseera ebisinga n'obalaba nga bajjeyo amaanyi ku bafuuti soja n'obalaba nga bajjeyo amaanyi ku bannayuganda abanyigirizibwa. Nzijukira tulina abaana abajja ne bakola mu kibiina kya People Power Greater Masaka ababalwanyisanga ennyo ate babanga bakulembeze nga tetukitegeera eyo ofiisi nga tetukitegeera bakola mirimu gya National Unity Platform naye olw'okuba ggwe senkagala atudde wali tebazze ne bakukonsalutinga tebakwebuuzizzaako mirimu gya National Unity Platform gikungira buwagizi bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu gikunga buwagizi bwa National Unity Platform wabula g'oyagala kusekiwalinga bifo era nabo otera obakwata obateeke mu kasero oba manipulating ng'enkola yaabwe bwebadde naye ku luno Mukama atusaasidde nti okuva lwe twafuna omukulembeze ow'embala Robert Kyagulanyi Ssentamu atuyambye nnyo n'okuzibuka amaaso naffe ababakkiririzangamu nga tetumanyi atuyambye nnyo okuzibuka amaaso nti bino ebintu si byanze Nannungi okubanga nina akafo kendimu si bya muntu nti gwe bakuwadde obubaka bwa parliament kiwedde si bya mulala nti gwe bakuwadde obwa kansala omaze nedda waliwo ensonga enkulu eruma bannayuganda abantu bayayanira nkyukakyuka abantu bayayanira bukulembeze obunaawa enfuga ey'amateeka ekitiibwa obunaabawo emirimu obunaatema amakubo gonna okulaba nga munnayuganda ababaka ba palamenti tulina bameeya basipiika bakansalas ekifaananyi ekisigiddwa mu Masaka kiraga nti waliwo entalo na buli omu z'asobola okwebuuza zino zitandikireyo era zikomawa bannamasaka boogera kikubi n'ebigenda mu maaso. Bw'otunuulira abantu b'e Masaka in fact bali mu kwewuunya ababayita ba senior leaders abaludde mu bukulembeze ebintu bye bali mu kukola
ate ndowooza baabikolanga nga naffe tetumanyi tubitegeera naye kati ekyo bannamasaka babuufu si bannamasaka bokka bannayuganda era abantu bo basanyufu olwakyagulanya okujja mu bukulembeze ne mu bintu by'obukulembeze bino kuba bategedde bingi ababuulidde omugaso gw'essimu abantu ze bakwatanga nga buli omu yeekolera bibyo byayagala naye kati abagamba nti buli muntu akola ekikyamu essimu yo labisa ne bwaba ng'ali mu gavumenti eno ne bwaba ng'ali ku ludda oluvuganya so kati bo bannamasaka bino ebigenda mu maaso in fact okwerumaluma koolaba kuli mu bantu bano benkugambye abayayaanira okusigaza ebifo byabwe n'abayayaanira okujja mu bifo abamu naye ng'oli tayayaana na kuzimba kibiina kya National Unity Platform n'omubuuza nti singa okeera n'ozimba ekibiina kya National Unity Platform n'olikulutinga abantu mu pate enkya abantu abo bwe banaabaddiza obuyinza bakulonde bajja kukulonda bajja kulabamu omugaso babagambe nti ono gwe tulabyemu naye gwe tofaayo nakugaziya njiri ate ndowooza waalimu n'ekigendererwa ky'okutuulira amawulire g'enkyukakyuka guno agata obutagenda wala abantu bano balina ebintu ebyenjawulo bye babadde batambulizaako emiramwa gyabwe nga balaga nti bavuganya gavumenti eno naye nga balinga abali mu kkobaane nalyo kyova olaba nti nze nzikiriza n'abagamba nti Museveni yali yeeteerawo opposition gy'ayagala emuvuganye kyova olaba nti bo baalinga konkushuwa nti okutuuka 2026 nga tetukyalina muntu w'opposition no babadde bakyogera lunye nga twebuuza abantu bano bagenda kikola batya byebyo byolaba okugulirira abantu nga babatega obumasu bwa ssente omuntu senior leader emyaka gy'omaze mu parliament bisanja 3 ne baba nga basobola okukwasiza mu ndobo y'obukadde 5 ezo no ze tutegeddeko naye olwo mmeka diiru ze mubaddemu nga mulimba bannayuganda kyokka bw'ojja n'otunula mu kamera n'oyogera ebigambo ebiwooma ku lulimi ebiseerera ebinyumira abantu mu matu naye ng'ate oyogera okola birala kyova olaba nti bo bannamasaka basanyufu nti pulezidenti yatugamba abantu tujja balabiranga ku bikolwa byabwe nze nanungi enkera ne bookera n'oŋŋamba nti ndi wa NRM ndi wa movement amafuta babaganywa mu balakisi oba oli bino si kyekinfuula ekyo bwe kyoyogera wabula ebikolwa byange ddala kituufu kyenkola ate ekikolwa tekirwayo ge mazima ago bannayuganda batuuka ne bagamanya so si ebyo bye batukonjera ne bye batwogerako ne bakola ki abantu bano babadde boogera ebigambo naye nga ate tebabitegeeza ng'era bamaliriza ne badda n'ebbali ne bagamba tukikubye kweganga balinga abaliwo okukwata obwongo bannayuganda n'okubawuddisa bino biralamuko bassebo ne bannyabo mwe abakulembeze abali mu Masaka mulekeraawo okutuswaza naddala mmwe basenior politician abeeyita abagunjufu ennyo abeeyita abayivu ennyo abeeyita be baazimba ennyo nga bwe mutugamba nti Buganda yabazimba kukola ki kutabangula na kukuuma NRM ng'eri mu mirembe gy'abannayuganda n'okukuuma NRM ng'eri mu bukulembeze mulekeraawo okwebuza amagezi muli baami bakulu muli bakyala bakulu mukole ebintu ebitugattako nga bannayuganda abantu bakooye embeera embi sikitegeeza nti ze nannungi nteekwa kuba mubaka wa paalamenti okukola ebyo ebigatta ku ggwanga lyange kiteekeddwa kuba nti gw'olwokuba okuuma kafooko nga kati balinga abaagufuula omulimu ng'alina okwogera olukunkumuli lw'ebigambo ebiyitirivu kubanga alina omulimu nga nabo bazimbye wali obwakabaka nedda ssebo ate nga ku bimu bye tutagenda kukkiriza ffe bannamasaka n'abannamasaka bali ku gulawundi kyenjagala obbategeeza wano ku Geto TV tebagenda kukkiriza muntu atyoboola mukulembeze waabwe gwe balaba nga bamuyinamu essuubi Robert Kyagulanyi Ssentamu bannamasaka banyiivu bannamasaka bakambwe ku nsonga eyo tebagenda kukkaanya n'abakulembeze bakukutte obba ssente mu kifo ky'okunnyonnyola ssente gye wabadde ozitwala era zaabadde zaaki oli mukulupya ate kasiimu osasula babbuloga bavume tetugenda kubikkiriza tugenda ku defendinga pulezidenti waffe kubanga atuwadde essuubi atuwadde ku bukulembeze obwa ddala obutali bwa kiwaanyi tugenda kumudifendinga n'obulamu bwaffe tuli lwedde okubafeesinga mwe bakadde baffe bakulu baffe muve mu by'okwesiriwaza n'okukozesanga institutions ez'amaanyi wano n'okukozesanga radios ez'amaanyi ne mutuulira be mumanyi nti bano amaloboozi ge bwe gavaayo ne mutandika ogamba nti oyo mulalu yatulalukako oyo muwala tagambikako kubanga mumanyi nti twabaguddemu emize gye mubadde mutambuza nze nkya ne bwe mba sifuuse mubaka wa parliament I stay loyal to my party kubanga obwo buvunaanyizibwa bwange ku pate gye nkakasa nti etwala eggwanga mu maaso eyagala buyinza bya ddala kyova olaba nti pulezidenti yatugamba nti mmwe abali eyo wansi b'amasuuti bwe mutaaveeyo kujja mu ggeto ne mutegeera gavumenti eno kugikuumira mu buyinza eringa ye yabawerera n'obbawerera mujje ndowooza munyweze ekyo kyova olaba abantu abamu bagugumuse bavuddeyo batwataakinga batutambulirako batulinnya akagere babula natutemula
naye kale ku lwa Katonda n'ensi yaffe tujja gifiirira naye at least ku luno tugenda ku stickinga ku mazima tugenda kuwagira Kyagulanyi Ssentamu n'amaanyi gaffe gonna na buli ekisoboka tugenda ku mu defendinga tugenda kuyimirira ku values ze bayimiriddeko ne party yaffe zeesimbyeko mulama temugenda kuddamu kutuwuddisa ebyo byaweddewo bino biralamuko olwokuba mulina opportunities ezigenda ku radio zino eziwulizibwa abantu Masaka ne muwuddisa n'ogerengero n'okola otya ne muli ne mukuumirawo bannayuganda nga mweno mweyagala ng'abantu obuntu ekyo tetugenda kukikkiriza mpaka nga mukkakkanye ne mutegeera nti luno olutalo si lwakunywerera mu kafo k'otuddemu wabula lutalo lwa bannayuganda kutaayiza ssente y'omuwi w'omusolo ebbibwa. Alice, kino kirekawamu abavubuka because bw'ogamba nti bakadde bamwe temukyabeesigirako ddala bw'ogamba nti ebikolwa byabwe bibatwala ku ndowooza egamba nti kirabika bye badde boogera si byo bakola kati mwe abavubuka ensi egenda beesiga etya era Masaka eriwa ebiseera byayo eby'omu maaso. Ekisooka abantu balina okutwesiga nti twabitegedde ndowooza naffe ebiseera emabega wali kyobalaba nti nze kugaye twebaza pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okujja mu Bukulembeze nze ng'omuntu nannungi ninamu ekintu ekyamera munda munze okuva lwe natandika okukolera wansi wa pulezidenti wange ninamu ekintu kye nazuula nti atuwadde ekintu ekiririyo olabanga ddala alwanirira struggle golowooza ye taweebwako offa za ssente gavumenti eno tegezangako muwazi offa za ssente empitirivu golowooza obulamu bwalimu essaawa eno nga amaka ge olumu ne bagasalako ne bamuwamba ne bakola bino n'okumuteeka byayagala essaawa eno naye yawaayo obulamu bwe n'omutima gwe ku lwa bannayuganda tebajja kuba bangi abagenda obitegeera naye abatono abanaabitegeera tugenda kulemera ku mulamwa n'abo abatannabitegeera tubagamba nti ebintu bino bya ddala in fact luno lupimo olwatuteereddwako naddala ffe abali mu bifo by'obukulembeze buli omu okwecekinga okulaba nti by'obadde okola ddala bigatta ku nsi yo oba naawe akafo ke bakuwadde nga kansala oli mu kkakozesa ate okunyigiriza bannayuganda gwe nga naawe oli mu kwekobaana n'abana ababba ssente y'omuwi w'omusolo nga naawe kyolimu so kati ekyamazima ffe ng'abavubuka naddala abo abategedde enkyukakyuka kuba bangi bakyaliyo nga bamantaala tebanabitegeera nti bya ddala ng'era oli ajja n'akugamba kakati nze nkwatewa bino si byakwatawa wabula byakwatira wamu kulaba nga tununula eggwanga lino bino ebintu omuntu atagenda bitegeera agenda kaluubirirwa nnyo agenda kulaba nga National Unity Platform emuboola kubanga bya ddala si ggwe kufuuka mubaka wa Parliament si ggwe kufuuka MP bino byakutaasa ggwanga lyaffe ligenda nga tulaba erisaanawo nga tulaba saawe kyekyokusomooza ekitwolekedde ffenna ate Katonda atuwadde nti atuwadde omukulembeze w'emyaka gyaffe our lifetime president gwatuwadde gwe tulina okukolera wansi we omuvubuka omuto alabisizza abantu bano abaali beeyita bansi bamasuuti ng'olaba omugezi kati ejjo ne mabegaawo natunudde ku bino ebiriwo natunulidde Dr. Abedi ng'atunudde mu kamera ne ngamba lwiri omusajja ono agamba mulokole kisooka n'atabala na ddiini mwajjasaba ng'agamba mulokole naye ng'atunudde mu kamera ali mu kukala nti abo be mulabye abagenze mu kkunga bano abagenze wa muwoozi abakulira kkunga be babadde babakunga naye ngamba omusajja ono ddala omululu gw'okukuuma akafo ako ke baamuwa lwaki mulwana Dr. Abedi ne Mwami Mpuuga mwabakunga tubalwana tutya tuli mu kukugamba emize gyabwe gy'okukuma bino si byakunoonya bufo gwe kuba nti olw'okuba gwe oli Dr. Abedi olemedde njagala ntebe ya Nnyendo Mukungu yakimanya kabonera simanya njagala ntebe ya Nnyendo Mukungu si byebiriwo si gwe mulamwa gw'eggwanga biralamu kyova olaba nti tugenda baddamu tukunga abantu okwetaba mu struggle ey'okununula eggwanga goli eryo oleta diversion zo odiverting abantu nti era bano tubadde tubagamba bwe tuti mugende ongo omukulu oyo yali yakolako dda ne ku kibiina dayo mu kibiina kyo uddisa bali eyo mu kibiina naye bino bya struggle bakakkane kubanga balina ne kye bafunyeeko ne bafunayo ne kasente akayinza babezaawo baali badde basasula nnyo n'abaana abatambula ne baba facilitating gye balaga eyo mu kukunga abantu mu kukola ki wabula olw'okuba beeraliikirira nti okukunga abantu kuno n'okuyita abantu mujja kugiramu abavubuka abato abayinza okuvuganya ebifo byabwe ne mulembe guno naddala ogwaffe ebyo baabitujoganga eri mu Democratic Party nga tubatimbira ebipande n'okubasitulira obutebe tetugenda kubikkiriza
waliwo ebigambo ebyogerwa nti Masaka mwine ebyobufuzi ebyammwe tetwetaaga na kubiringiza ffe abatali mu Masaka. Sinakindi waliwo ebimerereze ebigenda bimeruka mu Masaka nga bye bifuuse ekizibu kwonoona Masaka. Ekyo osobola kyogera bwotyo nti bimererezi kubanga kye tugambye nti ffe tukunga abantu bayingire pate bameruka abapya. Bameruka abapya gwe lwaki obiyita bimererezi? Kubanga gwe otuddewo toyagala kuseetuka gwe mu mwanya omukadde ogutaagala kuvaawo. Era oyo omuntu agamba banne nti bimererezi yatayagala kuva mu ntebe nga naye ayagala tufuukira nakyemalira. Tulwanagana na Museveni kufuganga bannansi n'abatuulako kisanja kimu bibiri bimeka kati ate naawe mu opposition tukuliyetinge ba Museveni abato. Tetugende ekyo kukikkiriza. Ffe kye tulwanagana nakyo nti bwe tubeera nga Mukama tanatuwa mukisa ssaawa eno okukwata buyinza bwa ggwanga ate abali ku opposition essaawa eno nga tukyagiriko nga tetubadde tetunnakwata buyinza tetugenda kuzimba bannakyemalira mu opposition. Kati kyova olaba nti abatuumatuuma amannya abo be balowooza nti bavaayo ne babayita abemererezi ne pulezidenti wange yennyini bamutyoboola kubanga bamulaba nti tabadde mu ssaako zaabwe. Kyetuva tukugamba nti ffe tulabanga General Museveni yali yateekawo opposition gy'abadde ayagala ekwate eggwanga. Kyova olaba nti essaawa eno bali bita nnyo ne Kyagulanyi n'obukulembeze obuliwo naye nga bannayuganda essaawa eno babuufu mutulimbye ekiseera ekimala. Bantu mmwe muswaleko mulekeraawo. Amaanyi gano ge mwogeza gakola ddi because mabegakaawo twawulirako nti mwalina obutakanya ku nteekateeka za kkunga. Mwagamba eveewo mwe mugamba ejjira ekyaliwo. Recently twalabye abakansala nga bameka baga nti beegasse ku kiwayi ekirala ekitali mu nzikiriza yammwe. Amaanyi gano mugateekawo era abantu bano babeerawa mukunga eno ate abalala bwe bagenda. Ekyo tekikugaana kugenda mu maaso. Olutabaalo lwonna olw'ebyobufuzi oba olwa struggle mujja kubaamu abagifiiramu, mujja kubaamu abatwegattako, mujja kubaamu ne boolaba nga mutuuse ne ku njegoyego ng'entebe mugirengera era olaba akyuka nadde mabega. Kyaliwo ne mu Bayibuli waliwo abaakyuka olinga bali mu lugendo Musa abanunula kuva mu ddungu abanunula okuva mu buwamba abatwala naye nga waliwo abakaayana bagamba nti waakiri waali tulesseeri olw'okuba enjala obuyala emulumidde mu kkubo. So kati ebyo tebitwewuunyisa tekitegeeza nti olw'okuba waliwo aweddemu amaanyi mu lugendo nti ffenna tunafuwe. Nedda bukyali buvunaanyizibwa bwa bannayuganda babategedde kiki kye tuteekwa okukola okulwanirira eggwanga lyaffe. So tekitegeeza nti olw'okuba waliwo awuguse kubanga n'omulaba akola obutaweera okuwugula abantu abo. Oli awo omutima omunafu gwe bawugudde tekitegeeza nti ffe kigenda tujja kumulamu abagenda mu maaso n'okulwanirira eggwanga lyaffe. Tujja kuba tununya nga tubeewuunya bwewuunya na kubasabira Mukama Katonda abasaasire olunaku olumu bategeere nti tekigenda kuyimiriza nteekateeka zaffe za kukunga bantu. Tukunga buli lunaku era situgenda kusitopinga. Kunga jeri mukunga. Tukungira ddala abantu okuyingira mu National Unity Platform, abantu okuyingira bajje bafuuke ba member ba NUP. Kuba abantu babadde bawagizi nga bangi naye nga ba member batono. Tukunga abantu bayingire mu National Unity Platform. Balyoke bategeere ebirungi tubasomese values z'ekibiina ebigendererwa byaffe nga tututte obuyinza bw'eggwanga lino. Byebyo biriwo ssebo mu Masaka. Ebyo bye mulaba bantu bano abakulu emirulu egibali mu mitima abatasobola kutuula na kukozesa buyivu bwabwe bwe beewaana nabo nti bayivu nnyo okutegeera nti ate tebalina bubeezi kusiriwaza bannayuganda bo babeere bulungi nga balala bali bubi. Bakomeewo omwoyo gw'eggwanga gwe tugamba nti ku lwa Katonda n'ensi yange si kululwa gwe ng'omuntu nti gwe bw'oba obulungi n'omulala ali bulungi. Mutuuladde mu nsonga zino ng'abaana b'enda ya Nakalama okulaba nti muzigonjera kuba mwena muli baana b'e Masaka. Anti nkugambye ekisookera ddala kati bw'otunula ebiriwo for example nga bino eby'omuntu eyalidde miliyoni 5 oyo baamuyise mu kibiina. Standi ya pate yaffe yabadde very clear kwetondera bannayuganda kuzaayo sente ya muwi wa musolo nakola ki nakulizayininga kifo. Kati bamaze bamuyise mu level kwe bayina omuntu wali kuba ffe tuli ku level zaabwe bo babadde waggulu nnyo nga ffe tuli eno wansi ba foot soldier. Bakuyise mu kibiina ne bakuwa ebyokukola ate okomawo wansi owuddise bannayuganda oba diverting okuva ku pate decision ya pate n'ogamba nti nze kansala nannungi ngenda kutunula nkutunuulire ng'owuddisa kye bakugambye nja kugenda mu field nyinyonnyola abantu nti standi y'ekibiina kyange eri bweti kubanga ekyo kyekibiina kyenzikiririzaamu kyakugamba kukola bino va mu kwekangabiriza nti kali kaali kasiimo baali bakusiima ki
wavuganya nnyo gavumenti eno balyoke bakusiimye bagenda nakutuleetera okutuleega ebikyanga tubagambako abantu bano beefuge bwefuzi abaana b'enda ya Nakalama bano beefuge bategere nti omulama sigwawe kunywerera mu ntebe ekintu ekiriwo kyakukyusa ggwanga si kwerowoozaako wekka nga muntu gwe ne famire yo nedda bino birala enkya ne bwe mba siri mukulembeze nteekwa okusapootinga oyo abaali emabega wange gwe bagambye oba ali mu maaso gange okulaba nga kasita abeera ku bigendererwa by'okukyusa eggwanga lino tuleme kukulagajjalira abantu baweddemu essuubi gatandike n'okulaba bino bipiraawo ebibalusenga ebinaabawo essuubi abamu batandike n'okweraliikirira nga balowooza nti ne bano kyova olaba nti neebaza pulezidenti wange ne pate okuteekinga siteepu eyo ey'okusalawo ne bagamba bakoze bafaanana gavumenti eriwo nti nayo baminisita bayo bwe babba amabaati bwe bakumpanya ssente z'omuliwo omusolo bwe babeetolooza bifo ne babalopetinga ne bamujjawo ne bamuzza wali ne babapromotinga bupromotinga notawulirayo eddoboozi livaayo okubagambako ebyo ebintu nannungi ndi ku gulawundi binnyonnyola abantu nti mmwe mwabadde mwagala pulezidenti akola atya nina gye nabadde empugwa eggulaawo nga nina abantu be nabadde mubabadde nga 225 ngamba kuŋŋaanyiza njogera nabo mbasomesa amawulire ag'enkyukakyuka mbabuulira ebigenda mu maaso mu kibiina ngamba gamba babeere ku mitimbagano balabe ng'ebigenda mu maaso mu kibiina batambule n'okumanya ne mbagamba olunaku lumu nabawadde ekyokulabirako ne mbagamba olunaku lumu nali nva ku ssomero ne nkwonola omunwe gw'akasooli ku kkubo yali ayengedde ng'enjala ennuma ne nkwonola omunwe gw'akasooli ntuuke ewaka ng'okyengulye naye maama olwandaba nankwata naŋŋamba kwata omunwe gw'akasooli ogwo guzzeeyo gy'ogujje kuba waffe yali tannayengera naye singa maama wange yaŋŋamba nti oleese mitono ddayo onuule n'emirala singa ndi mubbi negye buli eno so kati pulezidenti waffe kye yakoze kyekituufu gyemitendera emituufu okugamba ku mukulu munne nti nedda ssebo oli siniya mu bintu bino ate pulezidenti wange ssebo bamugumu bannayuganda balina edisizoni ya pati batambula wamu nabo bannamasaka basanyufu era ffe twagala bwagaza atuweeyo olunaku ajjeko mu kibuga Masaka twagala bwagaza agambe akyogere bwogezi ffe tetwetaaga gino myezi bano abamuwozi gye bamaze omwo myezi 2 bali omu bakunga ababalamu bwe bagenda bwe bateekawo zi woofiisi ez'ekimpatiira mbu zino za NUP bwe bakubye ebifaananyi bya pulezidenti bwe babiteeka ku biguuni mbwezo za ofiisi za NUP nedda ffe pulezidenti ne bwalanga nti enkya nzijja ekola kyokka ekinaaba mu Masaka akasembayo tugenda kugonjola tutya ensonga zino kwa byonna mubimanyi ensonga zino muzimanyi n'abantu abalabire wala balabanga Masaka egenda esanawo mu byobufuzi mugenda kukomya omuti ekifaananyi kya Masaka mu nsonga z'ebyo ndowooza oyagala nziremu obanzikatiriza ensonga eno nti ekifaananyi ky'ebyobufuzi by'e Masaka tekinnaserebako wadde naaka kuba gye tuli NUP gyeri ebyo ebigenda mu maaso solution eri emu eri very simple abantu bakkirize nti ekibiina ekirimu obulamu kibaamu okuvuganya ekyo kyekimu ku solution ezisooka bakiteeke mu mayindi bano banjagala kunywerera mu bifo ekyokubiri bwe bakuwanga ofiisi yo nakolera abantu oleme kutukaabiriranga nakutuwolomeranga koleranga abantu nakuzibiranga abapya abajja bw'oba wakola gulawundi n'oginyweza lwaki oba weeraliikirira omuntu ajja ng'obadde odda mu bantu ng'obadde okolera abantu balekerenga awo okubawa obuvunaanyizibwa ne baddanga kafero yayima nti noddanga enamuwongo n'olatta ne bakuwa obuvunaanyizibwa ne basiibanga ku zibiiki ne basiibanga ku nnyonyi byebiseera essaawa eno bannamasaka bye bali mu kubaakyuzinga kati bo bwanga ne bawololekeza abavaayo ne batandika obbakuba malisi ne batandika obbakola ki bw'oba wali okoledde abantu lwaki oba otya ezo ze solution ennyangu bwe bakuwanga ofiisi yonna kolera abantu basobola kuddayo mu bantu enkyo bagamba nti njagala kalungu oyina ebyokubanyonnyola oleme kulwanagana najja kati nze nannungi nyiza okulwanagana n'omwana omuto asituka nga manyi mu bantu mbabaddemu abantu nzimbye ekibiina kyange ntadde ettofaali ku kibiina kyange ntambula nkizimba kyalo ku kyalo ng'oŋŋamba nti oli ono anajja okuvuganya mutye nedda mukolere abantu mulekerenga awo okwebuzabuza n'ekyokubiri mulowooze ku kuwummula bakuwadde ekisanja ekisooka bakuwadde ekyokubiri bakuwadde ekyokusatu oyagala kufiira ku bantu naawe oyagala kufuuka General Museveni abantu balekere awo n'okwekaza
okozesanga institution zaffe obwakabaka okozesanga obukatuliki okozesanga ki okulimbikirangamu ebyobufuzi byabwe n'okukulupya guno omulembe mulalamuko tugenda baatulira mulekeraawo bino ebintu biralamuko tugenda kubatulira kubanga baagala kwonoona ekyo pulezidenti waffe kyazimbye ne national unity platform kyezimbye olw'ebigendererwa ebyabwe ng'abantu tetugenda kubaganya. Well, Alice Nanungi, bigambo ebyo bitera kwagala kuddibwamu ababyetusiza bulungi. So lwekyo ndowooza ate simena kyemufunyeemu ku ndowooza ez'enjawulo ku bantu b'e Masaka. Ebyo n'ebisingawo eno ye Ghetto TV. Twongera okusimba makanda mu bitundu eby'enjawulo okutuusaako ensonga nga zino. Oba oli awo gwe weewala badde atidde ng'ogamba ate olina ekifaananyi ky'ofunye. Masaka eggwawo, Masaka weeri. Okusinziira kwabo b'owulidde. Nywevu n'okusinga bwe yabanga kuba ate kati erimu emijiji emito ate buli mwana n'abali eri mu magala gye bakutte sipaana kati bamanye ebyobufuzi. Bagenda na kuvuganya ebifo abaana boolaba eyo wansi kuba gye bali baasoma. Bubulwa mirimu ne bakwata ziboda zaabwe ne bavuga. Bagenda kubavuganya mu bifo mwe mubadde mukozesa okubalimba nga mwe mwefudde abayivu nga mwe mwefudde ababategerera. Temukyali baseka nno lyabya baffe. Kati buli kimu tusobola okukimanya. Tokyayina bw'oveeri luli mubadde w'enkola eyo abakulembeze okuveeri nga sebo yajja n'akubuulira ekitebe ku DP bagambye bwe bati manaye pulogulamu eri bweti akusensuliramu by'oyagala okumanya nedda guno omulembe mulalamukko. Munga bankomere nzati. Well, Honorable Nanungi ate ensonga z'e Masaka bangi babadde bagamba nti waliwo olutalo oluli mu kibiina ki National Unity Platform naye nga lusibuka ku bakulembeze abali mu disitulikiti y'e Masaka. Masaka bagifudde nti bo bagisalako dda ku Uganda tekyali part of Uganda be balina ogitegeerera era be balina okulonda omukulembeze alina okukulembera Uganda okugyawo Yoweri Kaguta Museveni. Naye ng'enkola zaabwe si za kwagala kugyawo Museveni wabula kwagala mukuumira mbuyinza. Bwe balaba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu amutaddeko akazito bo bakulaga nti ffe si kye twagala tujja kuteekawo embeera enafu ya bannayuganda okulema okubaako kye beekolerawo. Kirungi nti Kyagulanyi Robert Ssentamu abaguddemu nga bukyali awo ne bannayuganda bategedde bantu ki bulijjo be badiiringa nabo. Bakuwadde ekyokubiri bakuwadde ekyokusatu oyagala kufiira ku bantu. Nawe oyagala kufuuka General Museveni